Muzibe wa SB4 w'owulirira bino ng'atemeza mabega wa Mitayimbwa. Omukulu ono oluvannyuma lw'ebbanga eriwerako ng'ajja abantu bamukomplainingako nti abadde afera abantu mu ngeri ey'enjawulo. Olwaleero abasirikale bakoze okunoonyereza okumala ne bajja ne bamusalako bamusanze mu maka ge n'eminywanyi gye. Bw'atyo akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi ayongere okwennyonnyolako ku nsonga ezimwogerwako nti Muzibe talaba era ng'ajja asaba abantu obuyambi obw'enjawulo bamuyambeko afunako okulya. Nga kuwuma okwera nti yavaayo mu mawulire ng'agamba nti ye Muzibe era yeetaaga obuyambi yali asula mu kiwempe, we yava abazira kisa ne bamuyamba ne bamuzimbira ne kayumba kano era bamusanze mu maka ge. Bw'etyo poliisi n'emuyoolayoola. W'owulira bino atemeza mabega wa Mitayimbwa. Thank you.
Kino kya bulabe nnyo eri